Eno y'ebbaluwa yange ey'okuna ey'olukale eri Pulezidenti wa National Unity Platform, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert. Nkulamusizza nnyo Minisita Pulezidenti, kansuubire nti ebbaluwa yange ekusanze oli bulungi. Naffe gyetuli eno tusoloppanya, tunyeenya mitwe ng'endiga etenda enkuba, ebigambo oluusi bituggwako. Nze Maseruka the Poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira. Ng'abantu bange abatumye nze okukulaba, nsinzidde mu konsituwensi y'e mu disitulikiti ey'e Luweero. Kwebaza emirimu gy'oweereza eggwanga ku mitendera egy'enjawulo egikufudde ekyokulabirako eri abatakabanizi b'eddembe ab'omulembe guno n'ab'emirembe egigenda okuddirira. Weebale kuguma n'oyokebwa omusanako n'okukubwa enkuba, ne weeresa okulya amalaawundi agataali kaakukubana ku mukono, n'osalawo oyingirire emiswiba gy'okusongwamu ennwe ng'oluubirira okuleetawo enjawulo mu nkulaakulana y'eggwanga lyaffe. Mukama wange, ebbaluwa eno ngiwandiise mu budde obw'amanoba ng'obudde bulwana okukya buti. Kasita otulo tunneegaanyiko nze kambako ekkalaamu, ebbaluwa ye ey'okuna nzikiriza ngiweereze. Ku lw'abaganda baffe ne bannyinaffe abakyalemedde mu makomera olw'ensonga ez'ebyobufuzi, ku lw'abajjajjaffe abatirimbulwa mu gy'ekinaana ne bakasukwa ku ttale, ku lw'abannaffe abazze bafiira mu struggle, ku lw'emyoyo gy'ensi yaffe egifugira mu mazzi ku lukalu ne mu bwengula, ku lw'Abannayuganda abazze batirimbulwa ekifa mukokko, ne ku lw'abalamu abaliwo ng'emitima gyabwe givulubanye ebiwundu, buba bulyazaamaanyi bwe sikwebaza ng'omu ku baana b'ensi yattu afuba okulaba ng'owolera eggwanga okuzza ekitiibwa ky'ensi yaffe bajjajjaffe gye baalwanirira. Weebale butayuuga nga mutuba n'obeera entabiro etaba abantu abagwa mu biti eby'enjawulo okwenyigira obutereevu mu nnungamya y'entambuza y'eggwanga. Era okoze ky'amaanyi okumulisa ttooki awaali waazima era nga bannansi tweyitirawo buyitizi. Ggwe ng'oluubirira ekintu kimu, Uganda ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Minisita Pulezidenti, mu bumalirivu bwo n'ebyafaayo bye bitaliimu vvuunya, okumaamulako bye baayitanga ebiviiri n'ossaako enviiri ng'ofuuse omutakabanizi w'eddembe kayingo, kwe nsinziira okukuggyirako enkoofiira kuba ebyafaayo byo tebiriiko ttosi. Mukama wange, wakati mu kusoomoozebwa kw'abalyolyomi, abaterebuzi, abakuusa n'abali b'enkwe, osigadde oli munywevu n'ekigendererwa eky'obutayiwa ssuubi lyaffe. Ssebo wange, olutabaalo lw'okulembedde si lwangu, lulimu enkumbaali, amayinja n'obukkerokkero. Lufumbekeddemu kattabuteme, muko weewumbeko n'obumasu. Era abo abaliba abanyiikivu era abagumiikiriza ne beeresa obunyeebwa obutegebwa be baliwuuta ku mucuuzi gw'ebibala byalwo. Fada, oli masiga okutudde essuubi lyaffe. Oli luzzi gwe tunaabira amaziga gaffe, oli tabaaza eyakisa enzikiza yaffe. Ettutumu lyo ye nkwaso y'amaanyi go. Ebirowoozo byo bye byerula essuubi lyaffe, bye nkusaba oleme kuddiriza oba okubaako omuntu yenna akutengula emmeeme, kuba tukutaddeko amaaso gaffe. Kituufu nnyo Mister President, nga gwe omugabe w'olutabaalo luno ogenda kwagalwa bangi era ogenda kukyayibwa bangi. Eŋŋoma za kwongera okukuvugiranga gy'onooyitiranga olw'ebirowoozo by'otambulirako ne bye watandikirako, era tosuulanga n'ekimu, so nga ne bw'onookololanga bukolozi, empapula z'amawulire zirikuwandiikako. Ekibiina kyo kiriyuuga nnyo bw'oligendera ku nkola y'okuwemuukiriza oyo yenna abaliddemu olukwe, naye tekirisaanawo. Enkwe zirikolwa ku lulwo naye olizigwangamu. Oyanirizanga abantu buli omu mu kiti ky'agwamu, wabula beesiga ebikolwa tobeesiga mu bigambo. Tewejjusanga bw'olisalangawo eby'ensonga, kuba obwogi bw'olikozesa ng'olamula naawe bwe balikozesa abantu singa obayiwa. Bafuutu soldiers tobaleka ebbali n'obeesalako, era obawabulanga bwe wabangawo okufuuwa eŋŋombe. Oyanirizanga amagezi gonna agakuweebwa, wabula olondobangamu si buli akuwabula nti akwagaliza. Wabula bw'onoosigala ng'okola eby'obuzira nga bajjajja bo abaasooka abaali abazira, ng'ate mu by'okola bw'okulembeza ennyo Katonda, ojja kuwangula obulippo n'ebiwonvu ebiri mu lutabaalo lw'okulembeddemu. Mukama wange Pulezidenti, naffe tukiraba ebikusoomooza bingi okuva mu balabe ab'ebweru n'ab'omunda ebigenderera okunafuya okulafuba nakwo. Era emyoyo gya bannaffe bonna abazze bagwira mu lutabaalo luno sisuubira nti misanyufu eri oyo yenna akonzibye ekkubo erinunula essuubi lyaffe. Fada, Newankubadde amatu agatawulira mukama waago bagasalako ne gabikka entembo, mpulira ennaku okuwandiika bino nga waliwo akayuuguumo akagenda mu maaso mu kiwendo ky'okulembeddemu. Mulinga ŋŋamba nti kituufu abakulu n'abakulu tebasaanye kuseerana mukubi singa enva ziba z'amazzi, naye kindeka wanze kimbuyege wa kugoberera akyali engottere. Omanye ekibi kikira eŋŋoma okulawa mukama wange, naye nnyinimu bw'akwata mu kisiba embuzi ne zifaanaganga nze ng'omwana kiba kizibu okussaayo ekyange. Wabula nfukamidde wansi mukama wange avunaana n'eyasobya bafune enteesa, musaayi gwange twekuba emitima tetuwemukanga bulaba. Nsabye Katonda atwazikeyo omwoyo ogutabaganya n'ogutuwa ensonyi ezitaatira ekitiibwa, tuleme kulya ngajja emiwula tugifiirwe, okuwuliziganya kubengawo ng'ate kwa mukwano, okulumirirwa eggwanga tugifuule ettawaaza eritulombojjako bye twakola mu nsi eno. Mister President, nandikuwandiikidde bingi naye akadde ndaba kampambye. Nsaba onzikirize nkwerese nga bwe nsaba Katonda akusanyuse ayongere okutubeera nga bw'atutegulirawo emisanvu. Nze Maseruka the Poet.